baniriza nnyo. Nange njagala okutuusa okusiima kwange eri abategesi olunaku luno, omukolo gw'olunaku luno, ate n'okusingira ddala Kereziya okukkiriza omukolo guno ogubeere wano gwongedde ekitiibwa. Nyongera okwaniriza abagenyi baffe mwenna abazze, naddala abavubuka, baaniriza nnyo. Kirungi okulaba abavubuka nga bajja mikolo nga gino, naddala nga guno, kubanga mubaamu ebyokuyiga bingi ebiyinza okutwala ensi yaffe mu maaso. Olunaku luno lukulu nnyo mu Buganda ne Uganda. Si lwa kuba nti lunaku lwa kungubaga oba kwekubagiza, naye lunaku lwa byafaayo, kubanga lutuyamba okujjukira ebyo ebyaliwo, ate nebanga lulina ne okusoomooza kwe lutuwa. Kwegamba lunaku lwa kuyigirako. Okusookera ddala tweyanza abakereziya abasobola okubudaabuda Ssekabaka Muteesa mu kaseera ako akazibu. Kyandibadde kyangu okuggala enzigi omuteereetera kizibu, naye mwebale kuyimirira wamu ne Ssekabaka mutaasa mu kiseera ekizibu, mulumba nga bamulumbye ewataali musango. Tweyanza abo bonna abantu abayamba Ssekabaka okuwona, baali bagezaako okumuttira mu lubiri, kubanga ate singa baamuttira mu lubiri nakyo kyandibadde kituwa ensasagge ennene nnyo. Naye tweyanza obuvumu bwa Ssekabaka yennyini n'abalwana naye okulaba nti asoboka asobola okuwona ekibambulira ekyo kyali kimutuuseeko. Tweyanza abo bonna abamuyamba mu biseera ebizibu mu buwanganguse, baakola ekintu kinene nnyo ddala. Nze okwogera kwange ŋŋenda kujja mu byafaayo nasoma e Bungereza eyo balina gye bayita National Archives Library, kwegamba ebintu ebyali ebya confidential oba kiyite nga bya byama. E Bungereza balina amateeka agagamba nti bwe kimala ne kituuka myaka 40 bifuuka bya lukale. Kale ng'oyinza okugenda mu library archives ezo n'obisoma. Naye ninayo obuntu nga busatu bwe nasoma bwe nali simanyi ku Ssekabaka Muteesa mu bulamu bwe ng'ali e Bungereza, ate na wano nga bulijjo baali tebabwogerangako. Ekisookera ddala mu byafaayo eyo nasoma nti bwe yali mu buwanganguse, kubanga ebyobugagga bwe byonna nga babikutte, gavumenti ya Uganda n'oyo Obote yamuteekako obukwakulizo busatu nga bimugamba nti bw'oba oyagala okufuna ebyobugagga byo ebiri e Uganda, account C, taka bikiki, bamuwadde obukwakulizo busatu. Akakwakulizo akasooka bamugamba nti kola ekiwandiiko oba signing ekiwandiiko ng'okakasa nti tokyali Kabaka wa Buganda, olyoke ofune ebibyo. Condition oba akakwakulizaako okubiri bamugamba nti wandiika wano okakase nti tokyali pulezidenti wa Uganda. Akakwakulizaako okusatu ne bamugamba nti wandiika wano okakasa
tiobote ye okukiriza constitution mpya constitution ye yajjawo obwakabaka jukira waliwo constitution yali mateeka naye ne bajijjawo mu bukyamu kati ngaate wano bamugamba akakase constitution eno neera ebiwandiiko bigamba tebiyonna yabigaana mu busungu obw'amaanyi kale ze ndowooza ekyo kintu kyali kivumu kyali kya buvumu nnyo kubanga singa yalina omutima omunafu yandisobodde okuteekako obuteesi signature n'afuna ebyobugagga bwe naye olw'ekitiibwa kye n'essuubi lye yalina mu bantu be n'olw'emmizi n'agamba nti ebyo tebijja kunzi okubeera mu bubulumi bw'obwavu tekijja kunzijisaako kitiibwa kyange ate n'akkiriza okubonaabona mu bwavu abantu be bafune ekitiibwa kale nno ndabira ddala nti ekyo kyakulabirako kye bayita omwoyo gwa Buganda ogutafa kati era ne bagamba nti okay bw'oba tosobola kukola public declaration eyo at least kikole privately era n'agaana naye yabonaabona nnyo abantu be basobole okufuna ekitiibwa nzijukirayo ne kalaini kamu olunyiriri lumu nga lugamba nti at one time he was in the diet of tea and biscuits naye era still mu bulumi obwo yagaana okwewaayo eri abalabe ba Buganda kubanga Buganda yandiggyewo ekitiibwa nga kabaka wammwe kabaka waffe atuliddemu olukwe ne yeegaana Buganda naye ne mu biseera ebizibu yagaana okwegaana Buganda era mu biwandiiko ebyo akasembayo awo mu ebyo bye nasoma nti nga gavumenti y'abazungu neyobote bakwataganye era okunyigiriza Ssaabasajja okulaba nti talina nsimbi ziyinza mmusobozesa lutalo kulwana lutalo lw'obote era mu kunoonyereza ebyobugagga bwe baagenda mu kampani gye bayita East African Distilleries kati kampani eyo yatandikibwawo Ssekabaka Muteesa ne UDC Uganda Development Corporation ne n'abazungu be bayita ba Gilbies Murchison and Gilbies kati Gilbies oyo yali ng'asoma ne Ssaabasajja e Cambridge ndoza kampuni mujulira Gilbies yekola omwenge guno ogwa Gilbies kubanga Ssaabasajja yawulira nti abantu we baali banyanywe enguuli naye n'agamba nti babubeereyo kampani ekola omwenge ogutaaleetera bantu buzibu so kati bazungu mu kunoonyereza okwo baazuula nti emigabo egiri mu kampani eyo si gya Muteesa ng'omuntu naye gya Kabaka's government kale ekyo nakyo kiraba nti yandisobodde okugamba nti awo n'omuzungu nze muleese zino shares zange nga Muteesa naye shares zaali za Kabaka's government kakati nno bannaffe bwe bajjawo bwakabaka shares ezo ne bazitwala ne zifuuka za UDC UDC nayo shares zaayo ne zitunda company ba International Distillers kati ate ne bazitunza UBL naye mu kino kyengezaako okulaga nti waliwo emigabo gya Buganda egyawambibwa era egitannadda kati twalina enteeseganya ne bannaffe naye katusuubire banaakkiriza okuzza emigabo gya Buganda naye ebiwandiiko ebyo byonna e Bungereza gye biri nga mmaliriza olunaku luno lwa nga bwe ŋŋambye si lwakwekubagiza ne lwakuba nti tulina bye tuyiga naku lwa kusoomooza eri obwakabaka ne gavumenti egisoomooza nti ebyo byonna
ebyaleta ensasagge ya nkaaga mukaaga byagwawo byanogebwa eddagala bwe kubanga kwali kuliisamaanyi butawuliziganya bwe bwavaako obuzibu tukoze tutya tuwuliziganya amateeka gagobererwa kubanga oye nata atayiga era asobola okuddamu n'akola ensobi zezimu neeri naffe ng'Obuganda nako waliwo okusoomooza kusoomooza nti wabaawo ensobi ezaakolebwa tuzigonjodde tukaka tukola tutya okulaba nti ekyabaawo ate tekiddamu tulina okulaba tulina abantu abatuufu mu bifo ebituufu kati nno mukulu mukadde waffe Monsignor atugambye nti totiiririra kintu kirungi wabanga waliwo ebirungi bye twakola tubyongeremu amaanyi twongere obuntu bulamu bwaffe twongere obukozi tugezeeko nnyo okusomesa abaana baffe kubanga kati ensi weetuuse nsi yakuvuganya nazzi kuno nga Buganda erimu Baganda bokka naye kati tufunye bannaffe bangi nnyo abavudde ewalala okuvuganya kw'emirimu kungi tulina Abasudani bana Kenya tulina Abatanzania Abachina kugamba ensi yakuvuganya ate tekirimu wanooka mu Buganda naye mu bifo byonna eby'ensi ebikulu wanali nsoma kawa nti mu myaka nga asatu London ejja kuba nga bayindi be basinga obungi kale abantu baffe tubakuliriza okwetegekera ebiddako mu maaso awo nti abantu baffe basomye basobola okuvuganya obulungi mu mbeera ene eriwo kubanga bantu baffe bwe tuba nga tebasomye bajja kusigalanga mmomboze ng'abalala bagenda mu maaso kale oyo yenna alina omukisa okusomesa omwana amusomese oyo yenna alina omukisa okufuna diguri asobola omukisa okufuna diploma afune diguri oyo yenna alina omukisa okufuna masters agifune oyo naye n'omukisa okufuna PhD akifune kubanga yo embeera ekaaye nyongera okukubiriza abantu baffe ate era okwettanira ebyobufuzi kubanga abantu kati oboolyawo abakola ebiragiro ebitukwatako bannabyabufuzi oyinza okwesanga nti ate oluusi bakkiriza mu kyokkiririzaamu kale tulina okulaba nti abantu baffe abakkiriza mu bye tukkiririzaamu bali mu bifo ebirungi ebyobufuzi kubanga bwe tutabeere n'abantu baffe mu bifo ebyo bajja tutoolerangako obutoolezi nabadde ntunula mu bajeti y'omwaka guno ku mabanja enkumu Buganda g'ebanja gavumenti temuli kintu kya Buganda temuli sasula Buganda n'akatono yuzi mwawulira Katikkiro Katikkiro talaajana naye Katikkiro yali ajjukiza bannaffe nti bannaffe mutwe ebyaffe bannaffe bali mu bizimbe byaffe bali mu ttaka lyaffe bagaanidde ebyapa nze ndowooza ekintu ekyo si kya bwenkanya bwe tuba nga twagala okugonjola ebizibu ng'ensi ebyavaako akatawanguko wabeerewo obwenkanya kubanga bannaffe mukulu atugambye bali Makindye Barracks tebasasula Makindye eno eri wano si mwaka gumu se ebiri se esatu se ena myaka giwera kumi Makindye ne court martial Bombo Barracks manyi bulungi mwali mu ddwaliro lya Buganda bannaffe tebasasula nakasongola eri National Radar Center ya Buganda ya Uganda yonna
banafe tebasasula. Basasula buli omu kujjako Buganda. Katavi Barracks Air Force. Waliwo ne masake yukakata. Square miles nganya. Waliwe nyonyi zino. Kizi training ila. Basasula buli omu ne Buganda tebajisasula. Takeiro lya dizibwa mukyenda mu esatu. Niyo geno okulira nga wano juzi kerezia gyebaamenya wano mu ndeba bagimenya mu biseera bya COVID era naffe bagenda kusasulwa bbanga lya mwaka nga gumu naye Buganda ebanjiza okuva 93 baze ebintu ebyapa bibaatuwa bikyali manyaga ya gavumenti kwega kiringa oli nakuwa emmotoka ate logbook nesigaza mmanyage nakati walu bibakyalina byapa bisukka mu bitaano gamba ebintu ebyo si byabwe nkanya ninayo kalaini kamu kembali njagala okubasomera malirize nga nkajja mu mubaka bwa Ssaabasajja bwe yatuwa ku mubaka bwe yatuwa ku idi niko dakika mba nangi. Ninga ndoza nyonti chikulu kuwanga chiku ata ku mbele ene iliwo. Anyway. Kani zo kutuwa ireso. Kulawa ninga Ssaabasajja ajukiza abannaffe nti abo n'abalina ebitali byabwe babizze tusaba abannaffe bekume ku mutima. Baze ebintu eri bannannyini bo abatuufu. Malirizanga nsaba Katonda ensi ya feno ajue emirembe aji kwase omutima gwo egwekisa atuwe enema ye tusobole okukolagana n'okuwuliziganya ng'abantu b'ensemu atuwe obwenkanya naffe ensi yaffe balire mu lulyo ensi ezikulaakulanye ezeziwa abantu baayo ekitiibwa. Saba Katonda abawe emikisa gye, Katonda abakuume. Nnyo Kalumba, sibu n'abakulu abalala bonna abakulembedde ekitambiro kino, nzikiriza nti olw'obudde protoko omukulu zaakaji kozeeko bulungi nnyo, sigenda kugiddamu. Era njagala kugenda buterevu mu bubaka, nga sinaba kuwogera, ninayo akantu katono nnyo. Nti nange ndowooza mubaka awo nawo nange nandibaddemu, kubanga nange nali nakatandika okusoma e Makerere College School, bwe baalumba olubiri. Era twavaayo ne tukasuka amayinja nga tuyita Nnaakulabye. Niba tutwala tetunula mabega. N'olwekyo neddamu nja kudda nange mbeere omu ku bakaho nawo. Obubaka bwe buno. Obwakabaka bwa Buganda, ofiisi ya Katikkiro. Obubaka bwa Katikkiro mu kujjukira okulumbibwa ku lubiri lw'e Mmengo nga 24 2021 mu lutikko lwa Nerubaga. Nga tujjukira okulumbibwa kw'olubiri e Mmengo okwaliwo nga 24 omwezi ogw'okutaano 1966. Tuzze wano olwaleero okusaba n'okwegayirira Katonda atubeere n'okutunyweza kaweefube w'okuzzaawo n'okwongera okuzimba Buganda n'obwakabaka bwaffe bwatwagulwatwagulwa olw'ebikolwa ebyo ebyaliwo eby'okulumba olubiri lw'e Mmengo. Olw'ensonga nti tetusobola kukyusa ekyatuukawo mu 1966, naye tulina omukisa okukyusa ebya leero n'ebyenkya. N'olw'ensonga eyo tusaanye okuteeka amaanyi gaffe gonna okulaba nga tuzimba n'okunyweza Buganda eya leero ne Buganda ey'enkya. Ekyatuukako mu 1966 kituyambe buyambi okwenyweza n'okufungiza mu kwegatta, okwagalana n'okukolera awamu
mukawe kuwe wokuza Buganda untiko nga tutambulira mu semasonga za Buganda etano. Eno yemu ku nsonga lwaki fenna kitukakatako okusoosowaza semasonga ya Buganda esooke y'okukuuma okunyweza n'okutaasa Nnamulondo ebbanga lyonna. Ate eri buli muntu wa Buganda eno ensonga emukwatako. Nnamulondo bwenywera Buganda yonna etebenkera, naye Uganda yonna nayo erinza okutebenkerera ku Buganda. Bwe wabeerawo okutebenkera, wabaawo emirembe, okwegatta, okukola ennyo, okukulaakulana n'okugenda mu maaso. Ekireeta ebizibu ng'ebyo bwe butateeka kitiibwa mu nfuga egoberera amateeka awamu n'okuteeka ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu ery'obwebange. Bwe tutyo tusaba abakulembeze bonna okuteeka ekitiibwa mu nfuga egoberera amateeka awamu n'okukuuma eddembe ly'obuntu obwebange. Mu bulamu bw'ensi eno buli kintu kyonna ekirungi kituukibwako okuyita mu kulafuubana n'okukola ennyo. Bwe kityo kisobola ffenna abaana ba Buganda tusaanye tukole ennyo, tulafuubane okubeera obumu n'okwegatta mu nsonga y'okukuuma n'okunyweza n'okutaasa Nnamulondo ya Buganda awamu n'okuzza Buganda ku ntikko. Katonda yatusaasira n'atubeera era kati Kabaka waali alamula Obuganda mu mulembe guno Omutebi.